obano duka ne mukamusajja mu hoteli n'omalayo wiki namba kati awo omusango ogwo nago guba gukolaki guba gukwata okubba omukyala omufumbo oba omwami omufumbo naye bino ebyasimanye eddakiika 30 nedda ogwomusango gujja kuba tegunaba kuwera. It is a final channel B in the Nongo, nakuwa lero nakuzo mwezi 15, nakuwa kubiri mugwanga Uganda, nyongero kujukiza ndamaliza kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, baka football real estate business mugwanga Uganda, wamu Nejo Link Restaurant and Bar Echireka, na uwa tade mwaka sento kubira nga tutusa kama uligano. Onakuwa lwaji ya bade Valentine, abafunyo mulimu abufunye, abatafunye tu abade wo, era na wakaje tu abalabye. Na yoro na kuruwa lero katani kene mwana mwana Hellen Lukoma. Hellen Lukoma ya seti nzeba Valentine ya jigade. Valentine ya jigade. Iranga rema we ya gara we ya bafide. Inaku zinotocha ina bafide jokola mugwanga Uganda. Wotaisa rema kugenda Dubai kumalayo mwezi. Obato nakola bafide. Na ye na ye. Wabade ya chigade nga we mwana mwana Hellen Lukoma. Ona manjiki dwenyo mkuzanyi emiza nyo. Ateda ya limu yimbi mujukira HB Toxic. Yali Hellen ne Brenda abava mobu session zi omwava ndoza ne shibawo Hellen ono yazala mabega kawo na ye Valentine iye ye kyakabya bana Uganda basire queen abasinga amaziga ovanywa ro kubera ndino ye yachigaddewo 2022 eriwe yogerwa ko Hellen Lukoma ya settinga trend era kati ebyo bumuli akinazunga na boto ya waini akinabichevyo byonate bichakola makuru mugwanga Uganda Hellen Lukoma wabera Range Rover kapiata HRO eyo yenyini HRO je bamuwadde Range Rover Sportage yakankwe kubufana nyibuno obengo jiraba ne muka video ngawo jiraba ekikulaga nti no mwana mwala Hellen Lukoma yawanise bango je mwabadde muli eyo mugulobo muli mukola ki Hellen Lukoma yawanise bango ndoza zanero kati goddako kubiranga mbutufu owanike bango kubanga ebya Range Rover ebyatuse byafuse bizibu nnyo mukweyongerayo nga tuvudde mu Valentine era nga tukyali mu Valentine onako lwajjo omwogezi wa polisi enanga yavuddeyo nakasakasana agamba bannaye abakwata DJ Kasimiru oto yavayo nagamba agenda kulopa netulowooza musajja asaga ne Kasimiru onalaika musajja wa amanyi kubanga omwogezi wa polisi enanga kati abana bamutaddeko enanga for president 2026 bagamba bukyanga ayogerera polisi nyabule enanga yayogedde ere gwanga lyonna ligamba enanga yabajja mu 2026 president Bobi Wine enanga kye yayogedde abasinga ku social media bagamba enanga yabajja umanjika timu ya president wabu yogera Bobi Wine yogera Muhoozi yogera Mbabazi bitambula nti Mbabazi yadda mchifawe wa mzee mtu nulide nyo Muhoozi na ye Mbabazi ya chikwatamu kalina wana bagambye kale mwemuna abelanga mwemuchi alieyo fetulo nze enanga enanga olufanyolo kufayo na agamba ndiyo bwenzi mwabanchi itentia bachita bwenzi kale okwe kube mipira no mukazo mufumbo kastato mala na ye wiki muhoteli teguba musango obayo naji omutu te chitegeza abantu ka Kasimiru bachi alia mutala era kati mnindire nyo abantu okuba kubemboko kulubuto ati mbade nchari yao nebulira yo ndino musango ogwo okubo omukyala sente bakusasuza oba nusu bina mu constitution simanyi oba kyakyukamu naye kati nebuliza wano ati ebyabujingo biri bitya ne kankuwa katambika na kenanga akunyonyole nga ebanga Kasimiru lye yamala n'omukyala wetira mtusa kumugulako musango yagambye omuntu n'owolya just esawe mu obakale naku biri lunaku lumu kubaye waita naku biri basobola okureportinga missing person naye abantu abakulu abasazeewo nti beerye tewaliwo musango goyinza kulopa mukyala wo oba mwami wo kastori ya mutuwala na atamala na ye wiki mchifoji ya mutute na muza awaba ya geze kwe sanyusamu panda yesibi ya angebi ya constitution ya gwanga Uganda
era nga n'omukulu omwogezi wa poliisi bwatu we yabyogedde okujjako nga tunaafunayo okulongo okuluŋŋamya okw'enjawulo bukiri weekityo kitegeeza aba smart wire just temukisussa kuyingira mu wiiki mubeere awo mu ssaawa ssaawa bbiri ssaawa ssatu mujja kuba muwonya emisango kankuwena nga annyonnyola ensonga eyo nawe kennyini okakase nti byenjogera zanero si mawulire wabula ebya ddala muyinza omuyita katemba naye nga bya ddala inanga yabyogedde nange olaba ayogera statement social media neegikkiriza neegamba bannaye nanga yayogedde ng'abaana bavuma enanga kamukuwe engeri gye tusobola okuwabulamu abantu abafumbo nga balinamu ebikolwa ebyobutakkaanya obanga mukyala wo oba omwami wo mufumbo naye ng'ate alina omukyala oba omwami wabweru osobola okuggulawo omusango wabanga yasigula omukyala omufumbo ow'empeta n'atandika okubeera naye nga tebannabakwawukana na musajja bakuyita ogwo omusango gubeera gwakudduka na muka musajja oba n'odduka ne muka musajja mu hooteri n'omalayo wiiki nnamba kati awo omusango ogwo nagwo guba gukolaki guba gukwata okubba omukyala omufumbo oba omwami omufumbo naye bino ebyasimanye eddakiika 30 nedda ogwo omusango gujja kuba tegunaba kuwera mpozi ne wansi w'etteeka erikukusa abantu oli asobola okuvunaanibwa wabanga mukyala wo w'omwami wo omuntu eyamukukusizza muntu wa kitiibwa obanga alina amaanyi oluusi nga maneja owa kampuni gy'akoleramu nga akozesa obwa maneja bwe okukulusanya oba okwegadanga ne mukyalawo ogwo nagwo omusango abafumbo bayinza okuyitira awo kuba oba olaba nti enneeyisa ya mukyalawo oba omwami we ey'okwegadanga erina engeri gyekukosaamu mu birowoozo kye bayitanga psychological oba emotional torture era nakyo osobola okugenda ku poliisi ne balyoka baggulawo omusango ogwo aha ndowooza mubiwulidde ebyo si byange bya mukulu enanga yabyogedde nange bulijjo mmanyi buli muntu abeerako n'akaweta totunula nayo kuba aliyo omusango baba guyita ki teweegombanga mukazi w'abendi kati awo tujja kwetaaga okuzuulayo ndowooza omufaaza oba omuntu awo ategeera ebyobufumbo obulungi atunnyonnyole ku nsonga eno mu constitution ekyo nga teri yali akyogedde kikyusaamukko so si kizibu kya ggwanga oba ontegeera tujja kunoonya ku bantu abagundiivu abasobola okunnyonnyola ensonga ezo tulabe kiggwa kiti ekyo oba tujja kuddamu tunoonya enanga atukakase teeka ki mwe yasinzidde okugamba nti obwo tebuba bwenzi ani constitution bagamba ignorance of the law does not make you innocent kati nno abapoliisi bano abaakwata omukulu ono ne bateekawo n'obupapula bw'abano abakuba bomu obukwata evidence forensics yonna nejja mbu nabo baakwatiddwa essaawa eno ne bavunaanibwa olw'okugula ku muntu omusango ogutali musango anaye zanyanga n'ekirala nga naye tozanye na munyanja kyanakiwala baakivumaawo ndowooza kyo tekigamba kale nze nyendera mu mateeka mu mateeka mwennyini mwengenda okuyita okwenda sabu kasimiru yagamba agenda kusuyinga omuntu awo ne tulowooza kasimiru asaaga kasimiru omuntu yandinoonyeza kasimiru n'atubulira nti ekintu byaggwa bitya ebintu byawedde kasimiru ye muwanguzi eno si diversion anyway sijja sukawa n'olunaku olwaleero nyongera bwongezi kujjukiza nti nno Valentine Hellen Lukoma yaseetinze bba
bana abekubisiza ebifananyi mu ngoye myufu. Twakitegedde nti Valentine tekitegeeza bifananyi na bumuli mu myufu. Kati Valentine ebirabo tekitegeeza chocolate na waini oba na bimuli. Ne Range Rover osobolera ddala ojiwa omuntu, naye omuntu gwe nalabye yafunye akakadde. Nani mako wadde mitwalo ebiri wati yaganye okumpaako mitwalo ebiri. Yaganidde ddala. Nenga twasumuludde ekirabo nga kyetoolodde akakadde. Naye omuntu oyo yaganidde ddala nengamba yiiiiize. Anyway, nyongera kujukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited yakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda. Gwe nayagala okukulaakulana mu mbeera ya real estate, kuzimba nyumba, kupangisa, si kupangisa, kufunira kyapa, kukubira pulani ya mayumba. Kwatagana ne bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited be bajja okubeera nga bakuyambako mu mbeera eyo. Basangibwa Kampala Road Mabirizi Level 7 wamu ne Nansana ku Master Opportunity Bank Level 2 wajjo okubasanga. Netutambula ne bannaffe aba Jolink Restaurant and Bachireka. Banono nga gwagenda ku luguudo lw'ejjinja oba ali ekireka oba ajja e Kampala. Osobola oyimirakawo ku Jolink Restaurant mpya nnyo n'obeera ng'osobola okubala okubeera nga weemiisaayoko ku kyokulya ekyenjawulo. It is the final channel B in the know. Wobo inaya maulire go nobo kwe buza. Enambe yo jula betambule ya WhatsApp weyo. Wobo ita nja kubanku funaburonji. It is the final channel. I'm Zanello. I sign out.